14 years ago, I walked down the aisle. It's like only yesterday. Bobi Wine nga baweza emyaka egiweddeko ddala munanga ate mu bufumbo kiyite anniversary. Kakati nno Bobi Wine ayimbiddemmuko Barbie Kyagulanyi oluyimba Muganza wange lubadde lwa ttabbu nnyo. Bingenda okubeera nga nkubulyakoko maaso awo oba nga nkulagako Kamiliyoni ye munnange atabuse essayidi eno wabadde wali ku live muganda wange. Naye mu byonna kansooke nkulageko ko wali omukulu Bobi Wine nga bwe mbadde nkutegeeza nti wali mu kutandika nti actually lwe luyimba lw'osobola munnange ate okuyimbira omwagalwawo wamma ate nakkiriza message eri mu luyimba munnange luno Bobi Wine nga wabadde ayimba mu katambi awo. 14 years ago, I walked down the aisle. It's like only yesterday. Turns out to be. It's been the most beautiful 14 years of my life. Happy anniversary to myself. Happy anniversary to you, buddy. Love you to the max. Webityo nno munnanga ate anniversary ennungi ku mukulu munnanga ate Bobi Wine ko sate n'omukyala munnanga ate Barbie Kyagulanyi nga baweza munnanga ate emyaka 24 muganda wange mu bufumbo eside eyo. Okay, katugende mu maaso wali Kamiliyoni nno avuddeyoko wali muganda wange. Actually ku mulundi guno Kamiliyoni tabadde munnange mukakkamu. Era nga wali atabukidde munnanga ate abantu abamwogerera olw'ebintu munnanga ate byakolera abaana. Era wali ku sayidi yemu by the way ayogeddeko ko ne Kyabbuunoke nti no asijja kujja munnanga ate ku live yo. Ku sayidi yemu wali bibadde bitambula nti no ku live munnange kwe basabiriza esayidi eyo. Kamiliyoni n'agamba nti no mukole esayidi eyo. Bibyo nno munnanga ate bibadde biri mu kutambula. Actually sigenda kubeera nga njogera bingi kansooke nkuweko ko katambi osooka owulire munnange. Joseph Chameleon. Mukama yange mulira nga bwe abakazi bafuna hips waste whatever they give to you. Bampa. Bakwire bino by'obutandaalo. My name is Mr. Joseph Chameleon. Temwagala mabuli mazima. Magatuba wembe je tubatire upanya mnaita nga muite manju. Music is music. Mulekerawo. Okuloza ndi zembatisa music. Ate mbo sikulekerawo kyokka ne mugere mu mugamba mawanga gonna nti bampita Mr. Chameleon. Ebyo kwesudiya sima gundi agezako fuck that shit. My name is Mr. Joseph Chameleon. Ate sigenda kuwalira. Njogedde bubi? Baga Chameleon nayiba yote yafunamu. Mwemba saafunamu lwaki balwanira binafunamu. Wabyagwawo. Kati gwali ku mukutu Nyanko emiliyoni 3 ozinywere olunaku lumu obuzibu kibiramu. Ate mulekerawo kulimba abantu musaafunamu.
mulekera kugamba abantu nze saako ebyaddala maybe nalifunyuma ekisingawo but I am grateful. Mukama yantuusa gyalindaga, Mukama yandaga ekkubo. I am a testimony. Naye ngenda babulya nga njogeza n'omutima katono batasobola kugamba nti nyo omwenge mwagala mbeere humble to you. I will not be humble to you. I've been a preacher so many years kati I'm going to be the teacher. Mulekera okusibwa lyo ku bantu, mulekera okwefula important, mulekera okwera dependence. Let's go to work. Situna nino nti walambulya nejasi njagala mutegeere kulembera mu kibiina mirundi mingi obadde very last. But I know what's going through. Mwena mukimanyi nti I'm depressed and not depressed actually. It's a situation, but pia music mubiveko. Pia music mbyesonyiwe. Ebya music mubindekere. Kati mwena bakiza mu Joseph Kabili ogamba alhamdulillah. Mulekera okuntiisatiisa yomuntiisatiisa kati bamulina baninawa obuzibu twayitawo nasanze Bruno Kena ngamba nti anjaga mbeere ku gundi blog I wanna come ninja kukola not 25 bakyali bangi temera kye muŋŋamba I hate for people mubeerewo n'ebintu byammwe ebyokusabiriza ebintu by'okuleebeeta. Byebyo nno munnange ate ebiri mu kugenda mu maaso esayidi eyo ebiri mu kutambula mu makkati awo omukyala Daniela Kosate Chameleone era nga munnange bw'owulidde munnange ate mu katambi esayidi eyo. Ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso awo n'ebirala kakasa nti no subscribinga Kosate n'okulayikinga vidiyo.